Mbalamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda akyatukuumye nga tukyali balamu. N'abali mu malwaliro tusaba Mukama Katonda abasisinkane era abasumulule. Baganda bange, embeera gye tulimu eringa nga etiisa, naye nze ngamba waliwo solution mu maaso ga Katonda. Tugenda kusoma ekitabo ky'Oluberyeberye essuula esooka, olunyiriri olusooka paka ku lwokuna. Mukama atulungamye era abawe omukisa. Olunyiriri olusooka lugambye nti oluberyeberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Ensi yali njereere nga yetabuddetabudde, n'ekizikiza kyali kungulu ku buziba, omwoyo gwa Katonda ne gumaamira kungulu ku mazzi. Katonda n'ayogera nti wabeewo obutangaavu, ne waba obutangaavu. Katonda n'alaba ng'obutangaavu bulungi. Katonda n'ayawula wakati mu butangaavu n'ekizikiza. Olwokutaano, Katonda obutangaavu n'abuyita emisana, n'ekizikiza n'akiyita ekiro, ne buba akawungeezi ne buba enkya, olwo lwe lunaku olumu. Mukama tumwebaza olw'ekigambo kino, era tumwebaza olw'embeera eriwo. Ssaawa zino tulinga ng'otuli mu kyawandiikibwa kino nti ensi yali yeetabuddetabudde, ng'ekizikiza kiri kungulu ku mazzi. Ssaawa zino obulamu bwo bwetabuddetabudde, olina ebirowoozo bingi mu mutwe gwo, olina ebirowoozo bingi by'ofumiitiriza. Obulamu bwo bwetabuddetabudde n'embeera egenda mu maaso kaakano. Ensi yeetabuddetabudde n'ekirwadde kye tuyita ekizikiza kaakano. Naye nkugamba muganda wange, Katonda eyayogera eri ekizikiza ne kivaawo, obutangaavu ne bujja. Y'omu agenda okulagira obulwadde obwo okukwambuka, y'omu agenda okwawula ekizikiza ekyo ekiri mu bulamu bwe eky'okubulwa omulimu nga emirimu gigaddwa, ekyo ekizikiza ekiri mu bulamu bwe eky'obulwadde, Katonda y'omu agenda okukyawula ku bulamu bwo. Nkugamba nti teweekubagiza, mulimu amaanyi mu kigambo kya Katonda. Fumiitiriza akuwadde obulamu okutuusa kaakano, mulowooze era omanye kiki ky'ayinza okukukolera. Bw'aba yayawula ekizikiza ku butangaavu, Katonda asobola okwawula ku bulwadde buno COVID-19. Katonda asobola okuggya ekizikiza eky'obulwadde buno ekiri mu bulamu bwo. Bw'aba yasobola okulagira ekizikiza ne kiva ku buziba ku mazzi, naawe akyayinza okulagira ekirwadde ekyo okuvaako. Nkusaba busabi nti nywera, lwana obw'osaba Katonda. Koowola Mukama oyo eyasobola okwawula ekizikiza ku butangaavu. Koowola Mukama eyasobola okuwa obulamu okuva lwe watondebwa mu lubuto lwa maama, okuva lwe walufuluma paka ku myaka egyo. Katonda mwesigwa singa tuba tumwesize. Nkugamba toggwaamu ssuubi. Katonda akyakola, Katonda mulamu ate era akyawonya. Okitegeera? Agambye nti bwe yalaba obutangaavu n'agamba ng'alaba obutangaavu bulungi. Katonda amanyi ensonga lwaki ekirwadde kino weekiri. Obulwadde buno bwandiba nga Katonda si yabuleese okubeerawo, nga Sitaani abuleese okukwawula ne Katonda. Naye nkugamba Mukama agenda kuyimirira naawe. Okitegeera? Saagadde bulwadde buno bukwawule ne Katonda. Ekizikiza tekyasobola kwawula Katonda ku nsi, naye Katonda yayawula ekizikiza n'akijja ku buziba ku mazzi. Katonda yasobola okwawula ekizikiza n'akifuula ekiro. Naawe nkugamba nti obulwadde bw'olina kaakano ku kitanda awo w'oli, Katonda agenda kubufuula obujulizi. Gw'agenda okuwa obujulizi olunaku olw'enkya. Nkugamba toggwaamu maanyi. Katonda akwagala, ayagala obeere mulamu. Naye ebirowoozo ebiri mu bwongo bwo, ebirowoozo ebiri mu mutima gwo ng'oli ku kitanda awo, ebirowoozo ebiri mu mutima gwo ng'oli mu maka go emirimu giggaddwa, bye bigenda okuwa obuwanguzi era bye bigenda okukusuula. Kyusa endowooza gy'olowooza mu mutima gwo. Togamba nti nze mpedde, togamba nti nze nfudde. Kubanga Bayibuli egamba nti ky'oyogera kye kinywera. Yogera obulamu eri obulamu bwo. Nga Katonda bwe yayogera obutangaavu ku buziba ku mazzi okwali kuli ekizikiza. Katonda ayogera obulamu ku gy'oli, naye ggwe ky'oyogera kye kigenda okubeera nga kyawukanya Endowooza ya Katonda n'eyiyo. Nkugamba weeyatuleko bulungi, ddamu amaanyi. Katonda eyayawula ekizikiza agenda kukwawula n'obulwadde. Katonda eyayawula ekizikiza agenda kukwawula n'embeera gy'oyitamu kaakano. Golokoka, toggwamu maanyi lw'obulwadde bw'olina. Kano gamba nti kino si kye kiseera kyange. Katonda mwesigwa, ayogedde obulamu, naye naawe ayagala amanye endowooza yeyogera ki ku bulamu bwo. Nywera muganda wange, togamba nti nze nkoze ntya, wabula gamba